chikwatagana n'abana ab'emyaka egya youth okufunamu emirimu egy'abayifu okufunamu emirimu kirimu obuzibu batya okulusanyizibwa mu mbeera ez'enjawulo tebiri byokka mu sexual naye n'okulusanyizibwa mu physical n'okozesebwa nga tebasasula nga university tuli mu nteekateeka ey'okubaga ebbaggu ey'okuyambako abaana bano okwetegekera embeera ezo ffe nga university tusobola kulekerawo ekiri mu kampani zino naye tusobola okuwa abaana okumanya n'okwetegekera embeera ezo senga ngenda ku internship placement newabawo omuntu ayagala okunkulusanya mu ngeri emuoba enzala nkola ntya neteekateeka ntya neerwanako ntya tugenda kufuuka kiseera kyakwerwanako naye nga ffe university tubawadde okumanyisibwa obukodyo n'enteekateeka yekifuna bwekyo basigale nga bafuna emirimu naye nga tebakulusanyiziddwa mu ngeri yonna be it physical oba sexual related enteekateeka eno ya career guidance tejja kumalawo bbula ly'emirimu ggwanga naye egenda kuwa abaana amaanyi n'obusobozi okwerwanako mu mbeera eno kubanga olwaddu tetulina mirimu gya buli omu naye abaana abawabuddwa mu ngeri gye bayinza okunoonyamu emirimu bw'oba ogufunye olukwata ntya okusobola okukula ku mulimu ogwo abaana abafunye contacts ezisooka abasinga batandika ngaaba graduate trainees ne balyoka beeyongerayo so ffe nga Makerere eno nteekateeka y'emu ku ezo gavumenti zeekola okukendeeza ebbula ly'emirimu eri abaana naddala abo abaakava okutikkirwa mu universities amakampuni nga agaffe nga Itos Productions tuwa abaana ba university emikisa okujja kubanga bakola practice mu content creation naye weesanga ng'omwana azze nga wa degree naye omwana oyo nga tamanyi nakozesa computer do giswitchinga on ne kamera agamba tamanyi gikozesa kyokka nga ate amaze emyaka kumpi ng'ebiro oba esatu ng'asoma amawulire kati ffene tusanga obuze tusanga te tulina kuddamu batendeka buto okuva gye bavudde okuva we batandikidde okutuuka okuba nga tubajjamu omulamwa ekintu ekyo ensonga eyo gyogerako ki ensonga eyo nga university tukimanyi era university management eri aware kyobala ba university erwana nnyo kati okola kye tuyita practical based learning abaana mu different academic programs babawa omukisa okufuna hands on university ezoba nga talina facility zonna ezimala abaana bonna nga betulina naye tulina an internship program ku buli academic program abaana balina okubeera ne bafuna bwe bafunira omukisa okugezesaamu naye ate ng'ekyo kibaweebwako ne maxi oluusi osanga obuzibu bwe tufunamu nti abaana mu kiseera ekyo tebagenda ate eyo gye balina okugezesebwamu bagenda we banguyirwa okufuna so awe wali obuzibu naye nga ekimu ku byetukola wano olwaleero kusaba companies institutions nenga mmwe muwa abaana bano omukisa bwe baabazze mubawe omukisa okwegezaamu nga tebannaba kujja ku graduatinga kuba bwe bamala okwegezaamu ne bakomawo ne webasoma bongera obitegeera bwe bamala okugraduatinga ate bwe bajja bwe mbasaba kano nti olinayo experience ajja kusikayo ako ke yakola ngali mu internship obuzibu bwe tufuna nti universities ennyingi institutions ennyingi ate ffenna tulina internship mu kiseera kyekyo competition neba nnene abaana abamu ne batafuna mukisa ogwo naye nga university eri committed okukola kye tuyita practical based learning an internship placement for work experience do people engage companies like us bwe muba mukusomesa era mumanyi gye ziri mulina connection nazo okay very good university under the career guidance and mentorship program gyetandise ebaddewo ne kati eri formalized buli teaching unit esabibwa era ekubirizibwa part of the industry mentorship okufunayo ba industry partner ne babaleeta nga ba guest instructors guest lecturers mu kusomesa okwaffe okwa bulijjo nze ng'omusomesa ne nfunayo a key stakeholder industry player najja nayogerako eri abaana either through direct teaching oba motivation for purposes what we call career guidance and mentorship. Tuzo kubanga bonna tetumanyi gye bali ne progressively one company ejja tutuusa ku company endala. Okay. Thank you.